Njagala uulirize Stella Nyanzi katono nnyo dakikangemu weyabadde ku NTV then ngenda komawo. Njagala kutangazibwa nze nga yasomako siri mu People Power nti saasoma wadde tuwagira ghetto nze ndi wageto yasoma. Nafa wageto twasoma. Kati nze wageto eyasoma kambuuliza abo abatayagala kubuuza bibuuzo bizibu. Mututangaze tutegeere. Mateeka ki agatufuga? Aga NURDP gakyuse? Twasenge sewa gafe, gegaliwa mugatuwe. Omuntu wafuka atya memba. Nukugame ntimu FDC ogena neba kusomesa, neba kukwasa constitution, no sasula silingi lukumi, no wawwe ya mo, neba kufune katinze ni mu Women's League. NUP, inari Women's League, obene ya people. Tabagenda tuga amanti buli yale sempa pa wala people power, no reto wa NUP. Kumanga siwe bili. Zepa plaza nga sisi tuwa langa people power. Zili mwanya mu NUP. Was to term people power. People power. Constitution, mateka chaga tufuga, structure bazi funye batia. Tufuna tutia principle, owa people power. Atela ye presidenti, owa NUP. Atela ye flag bearer, owa people power ni NUP. Aya ukana atia na wali beba gamba, anti ye president watch, no, ye udida wa seke, ye presidential flag bearer. Yomu system, elije tuagalo kwe jaku. Nti, what are the structures? How did you get them? I'm not joining. Alright, so mwina muulide omkulu Dr. Stella Nyanzi. Like Joel Senyonyi, I would like also to clarify nti tuli mu people power, twinza okubanga tuli ba ghetto, ni ate twasoma. Sinti buli ali mu people power teyasoma, abamu nno twasomera ddala. Era nga tetuli bubi nnyo, naye ate nga sigwe mulamwa, kubanga senga kyali nti buli ali obuge nnyo, yekka y'aba joininga struggle. Awo nno munnange Bobi Wine teyandi joininze, kubanga we tuba tugamba first class life. Bobi Wine yali mu first class life. Kati kino kyongegedde kiisaawo nti struggle si yaba abaasoma bokka oba tekitegeeza nti okubeera mu ghetto tewasoma ate si bataasoma bokka be bali mu people power. Tugende ku mulamwa. Lwaki Stella Nyanzi oli mu bwangu nnyo? Lwaki oli mu bwangu nnyo? Tukitegedde nti kati oba activists officially wabuvuddemu kati wayingidde ekintu ekiyitibwa politics. Era ky'ovola ba Stella Nyanzi babadde tebamuyita ku radio stations, babadde tebamuyita ku TV stations, naye kati mugenda tandika okumulaba olw'okuba kati yayingidde akazannyo era ayiga ngeri gye bazannyaka n'akazannyo era mugenda kutandika okulaba nga Stella Nyanzi gwe mubadde muwulira ali completely different ne gwe muwulira kati. Naye nga tugidde ddala ku mulamwa gwa Odieno, lwaki Stella Nyanzi oli mu bwangu nnyo bw'otyo? Gwe wa FDC ate structures za National Unity Platform ozaagazaaki mu bwangu? Gwe wa FDC linda structures zino ozitegeere ng'abantu abalala bonna. Because you don't have a right esawa zino okumanya structure ojja zimanya ng'abantu abalala bonna. Lwaki? Ensonga esooka, oli wa FDC, oli wa people power, yes. Ate ng'ekyo kyabadde clear, Bobi Wine yagamba nti mwenna ababadde mu people power musigadde mu people power, tekitegeeza buli muntu ali mu people power nti alina kujoininga National Unity Platform. Simanyi mirundi emeka gye tugenda ku explaininga kintu kino. Eno political wing ya people power especially ng'egenda kuyambira ddala abo abatalina bibiina. Kubanga Stella Nyanzi ne wubanga wazze mu people power tukwendoosinge, empapula z'ogenda okutwala mu electoral commission tezigenda kubaza people power. Empapula ezo z'otwala za FDC. Stella Nyanzi bino ebintu byonna obitegeera kubanga oli mukazi ayasoma. Naye nze mmanyi lwaki okola ebintu bino byonna. Lwaki? Obulamu buli bw'obaddemu, obwo okola by'obadde okola obivuddemu kati kati oyingidde game eya politics. So nze w'otandika okuvaayo n'oyogera bw'otyo nkutegeera. I understand the side because this is how politics is played. Ogezaako okukyusa image yo oyingira politics, which is good, but do it in the right way. Nze ky'ekibuuzo kye nkuwa ekyo. Lwaki oli mu bwangu nnyo? Oli wa FDC, structures za National Unity Platform ozaagazaaki amangu bwo? Amangu ennyo bw'otyo, linda ozisomeko ng'abantu abalala. Ekirala kye njagala ntekewo, Bobi Wine alina ekintu ky'ayogera nga ky'agamba nti ekintu kya Robodob style. Abantu bangi tebalina bakutegeera kintu ekyo nti kino ekintu kyonna ne n'okugguka ku National Unity Platform. Senga Bobi Wine yabadde takikubye Robodob style, tetwandikituuseeko. Lwaki? Omusajja gwali kuzannya naye akazannyo, ye akizannya dictatorship style, brutal style.
intimidation style. Katosobola kuruani samo seveni. Ngate ozanya kazanyo keka muka azanya. You have to understand that. Stella Nyanzi, you have to understand that. Nti senga Bobby Wine. Abadda azanya nga mwe mwagala azanye. Mutubuli the structures. Mutubuli the wachi wafuka president. Mutumuli the bino mutubuli the bidi. Senge sawa zino tetuina National Unity Platform. Gema zima senga techiriwo. Chovula banti ngiriji ya chizanyemu. Chovula banti naba kulubo na aba processing HVina chino kuchu sama nyo kutuka wechiri bonaba agobedwa kubanga Museveni yeunya bakola bachabi nyebintu yuna nestategira rubber-dub style uluna kuluwa jo Mao Ofono Opondo I think wabadeko Salama Musumba no HT wana mirembe bitamaziri kuprogramu yu wabadeko I think I'm not sure if it was NTV or NBS Nienga Ofono Opondo ya gambie nti chiwede ya gambie chiwede people power ibadde nzibu nyo okujikuba na okujita getinga uruo kubanga tebadde na structures omwogezi wa government ya yogere bintu bino na agamba kibadde kizibu nyo okuteeka yuba agent na yeka tiba wede engeri jibafunye bibina chitegeza chovola bibina bya favorite bifeilinga nti bibina bino bya yangu yibwa president Museveni okubiteeka mu ba agent ba agent bebubo uliranga bebaitanga ba mall iraka akati wadde chicha abalumi omutwe bebuza Bobby Wine process enu ya jikola atyo kuleta National Unity Platform. Kati already bagamba it's okay. Bako ze chivina tugenda chiteka mupa agent. Kati bagenda kola structures. Structures zugenda kuba nyangu za kola chi za kuba. Structures ze njini abasajja besunze okuzira bako. Ofuno Opondo yabade ku TV na yugire chintu echo dayo chilabi na agamba structures nyangu za kuteka mupa agent. Stella Nyanzi avuddeyo. Atandika kubuza structures. Well, Bobby Wine, structures agenda zitekawo, nieta agenda zitekawo, actually sina Bobby Wine, leadership, bagenda kutekawo structures. Nieta bagenda tekawo nga ulaba structures za FDC, nga ulaba structures za DP. Why? Tezia ambie, structures zigenda kuja murabadab style. Echigambo bacha mwagala chifulanti chabu yaye, Museveni mbagambi azanya dictatorship buruto, intimidation style. Tosobola kuzanya kazanya kunolo zanti osobola kola ki nolowoza nti osobola okuba akoyo najo otuuka structures zijja kujja naye ngira this party is going to be different that's why tugamba it's a political wing it's a political wing it is a vehicle muulirize senyonyi interviews na bamubuza what is NUP abagamba it's a vehicle of people power it's a vehicle it's a political vehicle of people power so kine kibina kigenda balumiza ddala omutwe lwaki kubanga ebibiina byonna ebiriwo bibaddenga bibanguyira mubuza structure iranzi ni unza Stella Nyanzi structures ozaga zaachi dictator alikuagala structures atina awo agamba nti alimu struggle na awo yagala structures structures zija kujia mubereba kakamu simu mwagambi Bobby Wine okulunchinga chine chibina mubereba kakamu tafudeyo na agamba Stella Nyanzi jangojo iningi olimu FDC echobuli omwachi manyi Joel senyo ni agamba abobo na abajaye mpapula tuja babu za actual blalabata nseno kube simu tiwali muntu yenago bagenda kukaka kubera mu National Unity Platform taliyo naenga chimugendo kayanira chimugendo kusigalanga mukayana this party is going to be different rubber-dub style it is going to be different omusajja abirenga yuga tosobola kuzanya kazanyo ebibina byonna bikabadde kazanya noloza and there is a way wosobola penetrating Museveni nedda kati already president Museveni ngagwe Stella Nyanzi wononya structures president Museveni ne team ye batadewo da team eri kunonya structures za National Unity Platform. We are not going to give them the structures that easily. Chowali muntu ye na forcing a muntu kuyingira National Unity Platform. For us, it is a political party, but it is different. Mwogerebi nae mwagalu kugela, this is a political vehicle. Eya people power. Egenda kuyamba people power okukole yebio. Bietuba de tutasobola kola ligale. Wade mwagala mbu National Unity Platform eberenga FDC, eberenga DP. Neda fe mukama wa fe alimo people power eno National Unity Platform egenda kuyamba abo abataina bibina kitegeza gwe Stella Nyanzi right now because oine chibina te kuyamba ekikuyamba ye people power in case wabanga bakwendo sinze nayengera goli wachi oli wa FDC kaine kila chinjagalo clarifying amwe kila Stella Nyanzi ngawe mbagambye nti ali kuyiga kazanyo ka politics esa wazino Stella Nyanzi tajja kupushinga kyagulanye that is 100%
100% sure Stella Nyanzi tajja kupushinga Kyagulanyi. Mukiwakanamu mugende mulabe akatambi nakateekayo ku channel eno nga Stella Nyanzi azzaayo forms yagamba agenda mu parliament kuzoganya Museveni. Mugende muddeyo muwulire ebigambo ebyo yagamba agenda mu parliament kuzoganya Museveni. Kitegeeza ki? Nti yakimanyi nti President Museveni agenda kuba yumukulembeze w'eggwanga after 2021 nga Stella Nyanzi ali mu parliament. Kati awo wenkubuliza omulamwa gwaffe gwakafaako akobwa parliament oba ekifo ekinene. Tuddeyo ku mulamwa gwa video ekyo nkibalekedde mu kyeddiremu. Ekibiina ekya National Unity Platform kiyina structures naye nga tebagenda za addressing nga mwagala baza addressing because tumanyi nga Stella Nyanzi we yasabye structures Museveni zaali kwagala kati okulaba regime bonna bali kunoonya structures ze ziri wezwa ni permanent secretary ani biki kati n'ekirala kamba bulire kyemutamanyi bali kunoonya abantu abali mu delegates conference aba abantu ebibiri abali mu meeting kukakira gardens hotel bali kunoonya abantu abo buli omu ekibuzo ekiriwo mulabi bannamawulire mulabi buli omu abuuza ba politician baani bonna bagamba bantu kyabo abali mu delegates meeting mu delegates conference abantu abo ebibiri abaendosinga Bobi Wine oba abaalonda Bobi Wine okubeeranga ye mukulembeze wa National Unity Platform buli omu gwali kunoonya kati mu abantu ba opposition simanyi kiki mwagaza ba delegates abo simanyi kiki mwagala ba delegates abo ngorede moto keno weri kubanga rwachi regime kati yagala ba delegates abo ekyagaza regime ba delegates abo eyagala kutegera bani kuba bamanyiwe banalaba ba delegates abo bajja kuba bategedde structure ya National Unity Platform gwe mulamwa ba delegates abo bibiri ye structure ya National Unity Platform kimwagala mutegere jjo nabateredde we baluwa zonanga basaba police bagamba abantu bali bibiri era abantu bibiri be baatendi nga nekati mwe abataina bad intention ku party ba delegates mubagaza akinga ate mumanyi ndi Museveni wategeera ku ba delegates abo bagenda kutandika kubagula bagenda kutandika kubasasula bagenda tandika kuba planting mbalabenga ekibiina bakitta ngawe bakoze ebibiina ebirala byonna singa omuntu avaayo ataina party omuntu wali mu people power nabuuza bannaye structures ze ziriwa naye gwe omuntu alina ekibiina akyo structures ozaagazaaki okolera gavument oli okweyagala structures ozaagazaaki genda obuuze structures za people power structures za National Unity Platform gwa FDC ozaagazaaki nga we mbagambye abasajja omulimu gwe baliko abaali jimu banoonya structures za National Unity Platform nabo ze bali kunoonya ze baagala badelegates ebibiri abaatuula nga kumi nanyo mwezi guno ne balonda Kyagulanyi era beebuuza kati beebuuza polisi mwafuna ebbaluwa ne mukkiriza ne mukkiriza meeting lwaki temwagenda ne mubeerawo ne mulaba already too late tubagambye National Unity Platform is just a political wing it's our legal department ekintu kyonna kye twagala legally tugenda bugenzi mu National Unity Platform n'ekitukolera aba batalina bibiina bajja kubeera under National Unity Platform naye nga buli kimu kisigala nga we kiri mu people power ye mama waffe aina structures za National Unity Platform gwatakolera gavumenti gwali mu FDC ozaagazaaki mwandisabye structures senga bagambye omuntu yenna ali mu people power aina okujoininga National Unity Platform tewali akyogedde omuntu yenna anaayingira National Unity Platform kugenda kubeera kwagalwa kwe kusalawo kwe naye nga mama waffe ye people power eri political wing eri political vehicle tetugenda kudiringa na government nga tujiplayinga robodob style ati tutandike n'okuplayinga nammwe aba opposition nedda abo bonna abatalina bibiina abo bonna abali mu people power nga baagala kujira ku kadi ya National Unity Platform kale bo balina right etandika okusaba zino structures naye gwe wa FDC structures za National Unity Platform ozaagazaaki nkugambye abatujju bali kuzinoonya ate kati naawe so nze nga mmaliriza ekyo kyo kigenda kulumya abantu bangi emitwe mbu bagenda kuwulira nga babuuza ba politician bangi nyo bagenda kujja nga babuuza structures it does not matter what matters people power eina structures mutuleke tubeereko ne breathing space eya President Museveni kubanga nga bwatuleetera akazannyo siwe tugenda okukaza nnya tugenda kufuna a different way of playing it that is the only way esawa zino twogera ku National Unity Platform otherwise senga twabale tukiplayinze oba senga Bobi Wine abadde akiplayinze nga buli omu akiplayinga senga neyo pate teriiwo senga bakyatubuuza UNEB center ya people power weri peace.